Oli otya? Ethel Nayima, oli otya? Wakakola embaga. Yeah. Attack. Kozi tuli Wakiso. Kuma ne MP wa wano. Gw'osusse. Haji Kawali, assalamu alaikum. Ah, kintu gwe kifudde kyamaanyi. Basebo ne banyabo, kati kye bayita omugole, eno embaga mbategeeza ya byafaayo. Ekisooka, wano tujja vaawo ku 8 gwa kiro. Siwulira mpapya. Baga yaffe abantu abakulukulu tetwagala kutupapya. Chairman ayinza n'okuyingira n'okubbira ez'ekiro. Ma siri mabega, mpozi nga oyagala ngende wali eri ewa, oyagala ngende ddala mu maaso, ate nina ssimu. Ekyomanya siri mabega. JJ Sounds. Sound. JJ Sounds. JJ Sound. Okay. Bategeeza. One. Embaga eno ya kitiibwa era tujja kulwawo. Naye ekyokubiri, bwe Sound tukuwa yateredde. okwogera, totufiirako bufiizi. Kubanga ntaddeko Lwaki betubuulirira bakulu bannaffe? Wireless. Tugenda kubagamba ki? Mumwagalane, mukuumagane. Babadde bonna emyaka obaana. Kakati embaga bakoze enkola enga yaffe kweyagala, temulina bipya bye mugenda bagamba. Mumajja olabirira bulungi nnyo omwami we, bulijjo gw'omulabirira. Olwekyo bwe tukuwa omuzindaalo wano, tubuuzeeko obubuuza, bagende tukwagala obufumbo obulungi, vaabwo simple. Bagikwata nnyo buleeki. Kubanga obudde bwe tulina butono, ate twagala tudigidde nnyo okusinga okwogera. Ekyokubiri, abaana ba Katonda baali bakuŋŋaanye ne Sitaani n'ajjiramu. Wadde embaga eno ya chairman, tekitegeeza nti essimu yo bw'ogirekaawo ku mmeeza era ejja sigalawo. Faayo ku ssimu yo, faayo ku bintu byo. E Uganda n'abakulu babba. Ah, mwe mugende munoonye ababba amabaati oba kuliko omuto. Kaakati ekyo mukimanye nga bukyali. Bino ebyokuwoza nabadde ntudde n'omuntu mukulu tajja kunziba, ajja kubba, okitegeere. N'olwekyo essimu yo gifeeko, ensawo yo gifeeko, ebigambo bitambule bulungi. Kaakati bw'oba ogenda eri okuba essimu walako, ogenda mangu, obala distance w'onaasitukira okutuuka eri, oleme kutuuka ng'ebigambo tebitambula bulungi. Omukolo gukunyumire. Oba wazze ne mukyala wo, kubanga eno embaga yakunyumirwa, naye ng'ennaku zino mubadde mu lusirika, si byampaka nti olina kutuula naye. Mwawukane, mukyala tuula eri n'omwami eri, embaga enyume. Nze amaka nga luddemu, waliwo lwowulira ng'osindiikiriza masindiikiriza nga mwenna mwetamiddwa, naye nga mulina okubeera mwenna. N'olwekyo olwokuba tuli wano mu kusanyuka, si byampaka ng'olwa mwewasa, omwami tuula wano n'omukyala wano. Aa, omukyala agenda eri mu bakyala banne bageye, naawe omusajja odde eno basajja banno tugeye, kubanga embaga enyuma kugeya. Bw'oba olinaanye omuntu nga bukya yazze talina kigambo kye yakugambye, vaawo. Manyi wali olwolinaana omuntu naye nakufuukira ekizibu, alinga mbega, bw'oseka n'akutunuulira gwe oba mbadde ki. N'olwekyo bw'aba akufuukidde ekizibu, vaawo ng'obudde bukyali, oba wanika omukono nzije nkutaase. Kataabu olyoke kweraliikirira nnyo, olyoke kataabu. N'olwekyo ebintu twagala byanguwe mu nkola efaanana obulungi. Abazadde baffe abalungi twagala okubeebaza olw'okuvaamu abaana bano abatuwadde embaga ey'ekitiibwa, era tubaagala nnyo. Era bwe tubawa okwogera, temutujjukiza nnaku, mwogere bya mbaga, so si bino ate bwe yali akula awo taata we n'afa wuwi tulyoke tukaabe. Guno mukolo, mwogere bwogezi byakugenda mu maaso. Ebyemabega byaliwo ne bikola bitya ne biyita, tatwagala bipya. Temutwalekako munnange aba ava egomba boda nekuba kitaawe wuwi ati kitaawe tukaabe. Lwekyo we are here to have fun, we are here to enjoy, so make sure whatever you say here gives us an opportunity, a positive platform, ebigambo bisobole okutambula obulungi, tunyumirwe. Ekirala, ane guno omukolo Zamba. Noonya ne bwe